bitano bibajanja bidolu nakolwa lero ngachokeche nnaku kubano abantu abili mu bana basangidwa no bulwadde buno. Mu bantu bano mubadde bannabuddu abakoochi abavudde Mawogola ate nga bala bavudde Kabula abandi bavudde mu bitundu bya Nkole. Mu bano mubadde muno omulabirizi wa West Buganda Kitaffe mu Katonda Henry Katumba Tamale ng'ono abadde azze okufuna empiso ye era asinzidde wano ne yeebaza abantu abazze mu bungi n'asaba abakulembeze abalala nabo okubeera ekyokulabirako. Ate ndabye n'omuwendo nga guwezeeko ogw'abantu abazze omulundi omubereberye so nga ate ne luli abaagemwa mu mwezi ogw'omusanvu nga naffe tukomyewo bangi. Bishop Henry Katumba Tamale yeebaziza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okuvaayo n'enteekateeka eno ey'okulwanirira obulamu bw'abantu be ng'ayita mu kitongole kye ekya Kabaka Foundation. Kino kye kitongole Ssaabasajja Kabaka butereevu ky'alina wansi we okulaba nga atuukira ddala ku muntu asookerwako eyo ku kyalo. Kubanga obanga Buganda nedda ku ntikko kyetaagisa okubanga abantu abali mu Bwakabaka buno nga balamu. Asiika obulamu tassa mukono. Kakati akasente kano kayinza okubanga akatono naye mujjukire ate bw'oli kwatibwa obulwadde sente ziribeera nnyingi z'olisaasaanya okujjanjabibwa Katonda bw'aliba ayambye n'owona. Omulabirizi Katumba asabye abantu okukimanya nti obulwadde buno bwa mutawaana nnyo ng'okutangira kusinga okujjanjaba. Mu bantu abalala batalutumidde mwana mubadde muno omukwanaganya w'emirimu gy'Obwakabaka musaza Kkooki Oweekitiibwa Gertrude Nakalanzi Ssebugwawo nga naye aliko abantu baakulembeddemu agambye nti ye talabanga ku mukulembeze ayagaliza abantu be afaayo nga Ssaabasajja Kabaka n'agamba nti abantu bangi Kkooki enteekateeka eno bagirinamu ennyonta. Kubanga obukulembeze si biti kulembeze bantu ate abantu omuntu baayagaliza. Ssaabasajja Kabaka abatubeere balamu era omuntu ayina byakola nga bigenda eri abantu baba mwagala nnyo. Babantu b'omutandabaala bagemeddwa n'okubudaabudibwa obulwadde buno beebaziza nnyo Ssaabasajja ne bakugu bannaabwe okuvaayo bagemese kubanga kiyamba bo. Nsazeewo leero ntwale initiative eno okujja okunkebera wamu n'okunyema bakyala bannange bakunga gye muli eyo bakozi bannange bakwano bange mwenna mujje mwegemese obulwadde buno buluma obulwadde buno businga bingi bye tumalirako ssente. Munnange jangu otaase omutwalo ogumu n'ekitundu guyinza okulabika ng'omunene naye singa bubanga ozuuliddwamu obulwadde obulwadde obwo ojja busasaanyizaako ssente ezikubisaamu ezo emirundi nga 10. Ssenkulu w'ekitongole kya Kabaka Foundation omukungu Edward Kagwandagala agambye nti ku bungi bw'abantu abazze olwaliro alabira ddala ng'omulamwa gwe baliko bagutegedde bulungi. Gavumenti ya Uganda yagamba nti wetunaatuukira 2-3 akawuka kano aka hepatitis bikajja kuba kalimiddwako empeete wano mu Uganda. Yekyatujjayo ng'Obwakabaka bwa Buganda okulaba nga tuyamba ku gavumenti okutuukiriza ekirooto kino kubanga buno obulwadde busobola okugemwa omuntu n'aba nga tasobola kubufuna. Tukubiriza abantu Ssaabasajja Kabaka mwenna gye muli n'eyonna gye tugenda okulaga. Bannange buli omuwulira Kabaka Foundation waali oba Obwakabaka bwa Buganda bweyunirewo tutaase obulamu bwaffe tugoba akawuka kano mu Buganda. Enteekateeka eno kati egenda kugenda mu masaza amalala omuli Kyaggwe n'Essingo nga ku lwokubiri bali Kiboga ku ssaza.